Bo kansoke nkusabola mse kubatuliriza. Atuliriza nkuna musiza era ne nkwaniza program wenu. Tuyanze. Tutandikire South Africa. Okwekalakasa mba nasi kutusewa. Okwekalakasa ne wetu ajira kumpewo wiki ewedde mu program wenu kwali kumaze okukakanyizibwa. Oluvannyuma lw'amagye ge twayogerako President Ramaphosa ge yasindika okusingira ddala mu masaza ago abiri Gauteng ne saza eryo KwaZulu-Natal era okuva olwo n'okutuusa olwaleero kakati kaweefube wa gavumenti ya South Africa asinga obungi ali mu kuddaabulula ebitundu ebyo ebyakosebwa ennyo okwegugunga okwo kubanga kuno tetwogera kwegugunga kwa bulijjo twogera kwegugunga okukyasinze okuba okw'omutawaana bukya South Africa efuna bwetwaza mu 1994 nti kwo okwekalakasa kubeerayo South Africa naye kuno kwali kwanjawulo kubanga ne minisita avunaanyiza ku nsonga za poliisi wiiki bbiri emabega bwe yali mu paalamenti ya South Africa yayogera nti mu bbanga ery'omwaka ogumu oguyise tubadde n'okwekalakasa kwa mirundi lwenda naye okwo kwekalakasa okwa bulijjo n'emirundi lwenda ate ng'okwo kubaddewo mu bumenyi bw'amateeka olw'ensonga jjukira Ramaphosa yateekawo amateeka ga COVID agagaana abantu okukuŋŋaana mu mbeera eyo era minisita oyo Bekisere yakyogerako nti newankubadde obukwakulizo obwo we buli naye abantu babadde babuziimuula ne balaga obutali bumativu mu mirundi egisoba mu lwenda. Olwenda luno abala atya nti ensonga ezibekalakasisa za njawulo? Abala nti waliyo abasomesa ku university gundi abane bekalakasa, abayizi bekalakasa, abakola mu katale bekalakasa, abatakisi Cape Town bekalakasa. Ola madde ndoza waliwo kwekalakasa iranga kwetuogera nti kutambudde ennaku bweziti nazibala naye issues za njawulo mu sectors ezenjawulo era nekujja nekusirika okay oba nekukakanyizibwa kati naye kuno kwabadde kwanjawulo mu ngeri gye kwayonoonyemu ebintu okay ekirala gavumenti kyeyogerako nti kwanjawulo eganti mu mawulire gaayo ag'ekikisi kwalimu n'okuteekebwateekebwa nti mu kwonoona ebintu tutandikira wa bifo ki ebyenkizo bye tulina okutandikirako kyekirwa kirwa Ramaphosa bwe yali ayogera yagiyita na insurrection nteekateeka ya kwagalana ku ssuula gavument so kitegeeza olw'okuba okwekalakasa kubadde mu kiti kya njawulo n'enteekateeka ez'okuddaabulula South Africa oba ebitundu ebyo ebibiri ate nga masaza ga nkizo Gautenga mpuliza nzize njogerako tijosanga ekibuga ekikulu eky'ebyobusuubuzi Johannesburg josanga ekibuga eky'ebyobufuzi Pretoria ate era Gautenga mu butono bwayo musaizi lyesaza erisinga abantu abangi nti abantu kimu kyakuna mu South Africa obasanga musaza lye Gautenga ku miliyoni zaabwe nkaaga kati esaza erye KwaZulu-Natal gyosanga ekibuga ekiri ku mwalo eky'eddaban esaza eryo neriba lyakubiri mu kubeera n'abantu abangi era gyosanga omwalo ogusinga okuyingiza ebyamaguzi mu South Africa so yadde okwekalakasa kwali masaza abiri naye ga nkizo so ebintu ebingi ebyayonooneka gavumenti erina okuteekamu ennyo okulaba nga eddaabulula abantu ekisooka ampuliza zatugobera ku nsonga nakunyonyola nti insurance companies endala e South Africa okuva mu gyensanvu zo teziriirira muntu ng'ebintu byonoonese olw'ensonga z'ebyobufuzi gavumenti kwe kuteekawo kampuni eyaayo mu 73 okay okuva olwo n'okutuusa olwaleero yo yeeriyirira abantu abafiiriddwa ebintu mu mbeera eyo senkulu waayo yategeeza dda nti asuubira okuliyirira ebintu ebisoba mu buwumbi bwa randi za South Africa 10 ezo zonna nsimbi za muwa musolo kakati waliwo n'abantu nga tebayina we beegeka luba nabo gavumenti eyina okubakwatirako waliwo oli tugeze abadde atundira ku luguudo bu kapito bwe bwonna baabutwala kati agenda kulyaki gavumenti ya South Africa yabasuubiza okubawaayo akasente okubatuukako obutereevu okubayamba mu mbeera eno nga webeza obujja so ezo zenteekateeka kati gavumenti ya Ramaphosa zeesinze okubeeramu mu bbanga erya wiiki emu eyise era nga mu kiseera kye kimu
nente katika ya mateka nga na ye gina mkoti ukufu na anapu abenye gina mbomenye buga mateka buno yade nga ichitongo lichirite dembe diobu ntumungu angere South Africa charazi okutia ubache murugunyeza nti abamu kubantuba na abaku watikwa ati wali abatulugunyeze dua mugudukulu jebali okukwe murugunya kwa alete dua chitongo lichinatenga cha government ila abobu inza nebasubisa okuno nyeleza kunsongei kubanga tebasubira mtu ye na kubanga atulugunyeze kwa baba subira kusimbo wa mbuga za mateka bafunaanibwe emisango bwejiba jibasemu vi bawebwe ebibonerezo kakati yenteka teke ngazi kuluwa government na ye ili chila lampulizo chono jukile chibadeo mbangi ya UHM nti yaliko president wa South Africa Jacob Zuma avako bino byonna ekomera lya mukiriza okufuluma na agenda ye tabe mukusika moto okay yali afude mbulamu bwense ila na afuluma na agenda ni yetaba mukusika bwava mukuzika saba minister wogo waita prime minister twale sazeri kwa zona atalu mukuzika yategeza abakweta byemu ndibonge saza mukutongole batu tokusaba kwa bweri government ya Ramaphosa ne bamusaba akozese ku buyinza bwe awe Jacob Zuma ekisonyiwo naye mu kiseera ekyo naga kati ng'ekisonyiwo tekinnaki ono Zuma kutuma lokuzika atayina okuddayo mukadukulu era mukyali yayina okuddayo mukadukulu ekyenjawulo kye bamukolerawo nini baga nti kiriira mateeka ga South Africa mukujja mukuzika teyajjira mu uniform y'abasibe okay. Abamakomera ekyo bakinyonyola nti si kya Zuma yeka kikwata ku basibe bonna kasita okkirizibwa okufuluma ogenda okwetaba ku mukolo ogw'okuziika okirizibwa okwambala engoye endala bwega mukaseera ako bamukungubazi si musibe oba mukungubazi oyinza n'okusasamaza gy'ogenza okuziika kubere muntu wa bulijjo nobakulaba mu kipale kyakyenvu ng'oguse ku kuziika oyinza okuleetawo okusasamala n'olwekyo naye teyajjidde mu uniform okwetaba mu kuziika bwe kwawedde bamuleetedde mu luserigende lw'emmotoka ilo uluserigendo uluja mchitibwa chumu mtu yaliko president wa South Africa okay. Ze motoka izamu lese mkuzika ila zezamu zizayo mkomera simu mbeira ngeyo msibeira sinsa alimungu ezi zabulijo ni wana zenga mtu wa ulijo vyo kweli ndabili guru guru kukuma msibe utatuloka oba former president mbeira ya vade ya abu nkenki yukira nga abantu abamu basi bolo kujane ba imirira makubo ntitemu muzayo yes hivi na bade bisobaka wakati ebyo kweli ndabyanyweze dwa nyo nga no rusirigende lwo moto kati runaje basirikali bebasose kukubo lyo nokutoka mu kifo we basis so after kuzika nadayo nadayo mukomera okay reyanze za tuyanze twali ke Ethiopia era twalabanga aba ba amhari bawera nitubaje kukiriza batigure ko balumba kubatwala ko kitundu mwebali ebyo byakomawa katono nnyo okusoko kuza katulirize mabega bwabati yatulira ku mulondi yoko ampuliriza mu nsene ya Ethiopia batambulira mu nkole ya federal elimu amasaza nenga amasaza agasinga obunene gesigamye ku mawanga oyine saza eriya Oromo lirimba Oroma oyina Amhara lirimba Amhara oyine saza eriya Tigre lirimba Tigre kati amasaza noba neri aba Somali nayo lirimba Somali kati eno mbukika jyo wa Ethiopia jyo singo kuba na amasaza gonga gagasa muwanga agawera kuba muwanga gayo matonotono so gwe musingi Ethiopia kwetambulide mu myaka kati jikunukiriza mu 30 gwe musingi ogwo gwe batambulide ko wabula gwe bali basala amasaza gano nga omugenzi Melsi zenawi yakuta obuyinza jukira yali ava Tigre esaze li Tigre lyali tono kyekyamazima bayina akatundu kebasika kuba Amhara nga abantu abasinga kabeera mba Amhara nini bakabalira kusaza erye Tigre kati ebanga abatigure gye bamaze nga bafuga Ethiopia yawamu nga Amhara bemulugunya naye nga tebayina busobozi busobola gamba nti akantu ako mukatu naye nga n'abantu ababeerayo bagamba ffe twandiwulidde nnyo emirembe nga tuli eri mba Amhara bannaffe okusinga okubeera eno nga tuli mu Batigure naye tebayina kyakola kati olutalo bwe lwajja ne lubawo ekyanya jukira gavumenti ya Ethiopia yawamu yayungula amagye okulwanyisa Batigure
nyinga gukate gamala negatako n'abasirikali abamasaza ngesaza erisinga okuba okumpi lyerya muhara amaje gayo n'agakozesa kati bwe bajja mu lutalo kye baatandikirako kweza katundu kano ke baali baayagaledda era bo bwe bakakwata olutalo lwabwe ku batiguli luli ng'olwali luwedde kati abatiguli bwe baakomyewo ne bawamba ekibuga Mekere kye kibuga ekikulu musaza lino erya Tiguli bwe twasembayo okwogera ku nsonga ezo ne bawera nti kakati tuwolekera amuhara kugijjako na kitundu kyaffe ekyo kye yatwala amuhara nayo neewera tetugenda kukiwaayo kubanga kyaffe mwali mwakyo twaza maanyi era ne bayita n'abasirikale abawummuze bakomewo babayambeko mu lutalo luno we tutuukidde olwaleero ng'emmundu etandise okuseka mu katundu ako ebigambo byakomye emmundu n'etandika okuseka kati wakati mu kumundu okuseka ate n'ekosa n'ekkubo Ethiopia yali yeekozesa ogenda okukima ebyamaguzi ku mwalo mu nsi eya Djibouti kubanga jukira Ethiopia kasita yata ekitundu ekya Eritrea nekifuuka nsi eyeetengeredde yafuuka ngazi Uganda teyina mwalo kakati bw'ate olw'embiranyi gy'ebadde nayo ne Eritrea okumala ebbanga nga tekozesa myalo gye Eritrea kati ekozesa gye Djibouti kati olutalo luno oyinza kuluyita lupya ate nalwo lukosezza ekkubo eryo erireeta ebyamaguzi mu nsi eya Ethiopia kakati ng'olwo olutalo nalwo lutandise lugenda mu maaso Ethiopia nayo nakuntono ze tukubye amabega yayise abavubuka envuumuula abawala n'abalenzi mu kibuga Addis Ababa mu kibangirizi ekisinga okuba ekinene ebawandiise abo abaagala okuyingira amagye okutaasa Ethiopia mu kusoomoozebwa Ochali kumukutu, some kazi we dispatches. Sebo, obadlo chatwa abatiguri na abahamuhari. Yes, nti kakati, ngojeko kuluwana wakati wa abahamuhara na abatiguri. Aine government ya Ethiopia ya wa mafugangi sinzira mchibuga Addis Ababa. Na yu ya kuhudi, abafubuka, abawala na abalienzi. Abeti kifoku jokwe gata kumaji. Baru anitide ensi yawe. Chikula ganti ulutaru. Kumpi rulingo olutandika obutandisi kubanga emikolo gino engeri gye kyategekeddwa gyabadde giweerezebwa butereevu ku ntimbe za TV ne ku mikutu egya radio abantu bonna mu Ethiopia okugoberera era ng'ennyimba abavubuka bano abazze bonna ze bayimba ziwaga kulwanirira Ethiopia butatyobolwa muntu yenna kakati kino nakyo kyongera kulaga nti abatigure bawera bamuhara bawera naye ne government ya Ahmed Abiyu yadde yalangirira ceasefire nga bagituteeka ekibuga Mekere naye ate kulaga nti eri mu kwetegekera kuddamu kukola lulumba esaawa yonna kubanga kye kyayisiza abavubuka bano okwegatta ku magye g'eggwanga erya Ethiopia n'olwekyo embeera eyo teyeralikiza mu Ethiopia yokka agamu ku mawanga agatali wala nnyo na Ethiopia yensi ya Kenya era na kontono zetu kubya amabega omuduumizi wa maje mu gwanga erya Kenya General Robert Kiboki bwe yabadde ogera ne banamole yabategeezeza nti ensonga eno tetusaanye kugitunuulira nga ya Ethiopia African Union esaanye okugitwala nga nkulu bagiyingire mu mangu ekakanyizibwe kubanga bwetakakanyizibwe mu bigambo byagaye nti Ethiopia agiraba ngiyinza isobola okufuuka Somalia n'olwekyo embeera eyina okutaasibwa yaga nti ekimu ku ebyo ebisookerwako byalaba ebigenda okuva mu lutalo luno be banoonyi b'obubudamu abangi abagenda okusaasaanira amawanga agali mu kitundu kino ekyetondesa obuyembe kusemazinga wa Africa nti bagenda kwongera okudduka kubanga ekyamazima babadde badduka okuva ku ntandikwa y'olutalo ku nkomero y'omwaka oguwedde naye kati bagenda kusukkane ku mawanga ago ge baasookera ku kuba abasinga obungi baasooka kuddukira Sudan tebasobola kuddukira Eritrea olw'ebizibu bye bayina eyo ne bangi abatigule baasooka kuddukira Sudan abalala ne bajja South Sudan kakati bagenda kutandika n'okukirira bwe bweraliikirivu bw'omuduumizi w'eggye mu ggwanga erya Kenya nti African Union eyina ensonga eno kugitwala nga nkulu
ikakanye abantu kunjuyi zombi olutalo lugwe ensonga zigwe mu mirembe nakanti ngojeke chaba nonyi bobuda mabagendo kusasanira amawanga gano ngabava mu Ethiopia ogenda kufuna ne mundu ezifukeza jinjiru irana kanti ekitundu kino kibona abana kubanga Somalia bwe yatagulwa tagulwa changu nye mundu okuvayo nezijja zisasanira mawanga gafe abantu nebazikosa mbomenyi bwa mateka nakanti kakati singane Ethiopia yetuka kudale ate kijja kuyitirira nulicho nakanti omukisa gukya aliwo okutasa Ethiopia nokutasa ekitundu kino kyonna nga olutalo mugwanga lya Ethiopia luko mekerezebwa so byebyo ku Ethiopia nye katone nyo senta musawanda jagendi South Africa yonga basiba bulungi ndo zawadi esigama kuchili ekyo musibo okukirizibwa okweta nazika ine na chuchi liko obukwa kulizo uteka mu kusaba nino waberawo ensonga ze besigamako ikisoka kakwate kyaka amanyi koyina ku mugenzi gwoyagala okuziika ekyo kikulu baagala okutegeera kakwate komulinako bigenda okuziika yandi ba mama tata mukyala mwana butandikira aenza nokubanga singawo naba kuliko wala ninga yeja kuza olwa abasembe mama abasembede yes so bova ku nsonga eyo ekirala gwe asabo genda okwetaba kukuziika Gwani. Uli wabulabi. Matika tegatu nuli na gwani. Tegatu nuli wali present yubate wali. Na ye, uli wabulabi. Kuponzo kubo bademuzi wa misango, ejo mutawana. Nganemu kukenda ano mkuzi, kuchayizo kuzayo mula. No kubuli na yu. Kampuro chokula bidako. Omu kubaku ati dua. Abate bezo kubanga bate kateko kwe gugunga kuno. Yali DJ. Kwa wakozi FM mku radio za manye South Africa. Mwamu kila kuhikiwe. Butelefu. Oludolu wabi. Mkugana ukukiriza yeji mirifu. Baga antio msa jona. Bututa antiko kumuno onyeze Johannes baga. Yapangi se nyonyi. Teyagula tiketi mnyonyi zinezitu wala. Abalala. Yapangi se nyonyi. Najane. Nereto omu yeka. Nemuja Oliver Tambo Airport. Johannes baga nemutu wala kukingi shaka. International Airport. Edaban, mkwazo Natalu, uru watu duka, ngatumu nonya. Kakati nebategeza koti, nti ya dewano ya malirizanga yerese kupolisi. Nia inzo kubaya vada zekuraba misango chije tumugulako. Ngakati wetu damu, netumuta, ayinzo kubula. So kakati, nama komira baga kudire baba na akuta. Bayino kuso kwa, ukwebuza. Omuntu ono kutuagalo kuhuru kuso gendo kuzika. Kukazi mbamu wade sawa abiri mwenye. Nti, butumwe sawa zina abiri mwenye. Atita sokola kubuliramu oba kuzamisa ngo mirala. Okay. Iyo nsonga nkuru. Ekirala ne kiti kye kibonerezo kyoliko. Nayo isobola okuba nsonga. Nsonga. Jacob Zuma goyogera kali ku miezi 15 kunyomola koti. Kugasi sikuru musango ogwo mutawana. Kubanga Mandela jukirwa nti mwaka gwa 1989 ngamazi emyaka nga mukaga mu Robben Island. Yafirwa mutabani uwe omukuru mukabenje ke motoka na asaba akirizibwe kubukuva edda mateka ge South Africa mwechiri na asaba agende yitabe mukuzika asobolo komawo abo buyinza bagana ngabaga anti wabulabe nyo kubanga jukira bali bamuvunana kubera omukuba domizi bechi bina kyaba yekire kya omukonto wesiziwe atichira nichiwenzo kye yali konga chikakali nyo yali yasibwa bula mbwe wona nga atakoze siwa life imprisonment with hard labor nanti bintu bino bino nabwo bikwataganye siye muntu omukezo gendo kuzika nata atosobola nokumusindika mukuzika nebera ntandikwa yabwe gugungu obwo kumuta kye kimu ku bintu byasimwa muluma mukomera mu bulamu okay katuno bakabuno ate tukomewo ochali kumukutu some cause we dispatches bino bivude walwalita mwesigwa nga agamba nti ebigenda maso mu Ethiopia tebikosa oba bikosa bitya damu ya masanyazo bwaguga Ethiopia jezimba ekyokubiri Ethiopia bwekubiriza buli munansi okwenyigira mu lutalo tekireta wekinyola nkoto mu gwanga eryo ngekyali e Rwanda mu 1994 ekisoka olutalo singa lweyongera mwagwili mbeda luja kosa ntekateka zoku matizomu limokule na isense damu subiro kubeda damu ya masanyalazi singo kuneni
kusema zenga wa Afrika singebe wede nitu najukirwa nti okumari banga deni nga Ethiopia yagalo kujitandika nga Egypt yejile mesa kubanga Egypt yino weda likirifu nti buenagwa munte kateka yayo ijia kosa amazi kumogana ilu jukira amazi bitundu chenda kubuli chikumi yaga imiriza o Misiri gafa kumogoku so chechiruachi Egypt yali chua kanyo kumari banga deni kasta wafu wa abantu begu nga mobili kumi na gumu Egypt nebeira mkusomo zebu nga teina buyinza butebe nkede bukule mbeze butebe nkede Ethiopia nesala uko zesomu kisogu okutandika okuzimba damu yali yale medoroks kumungu wakati wayo ne Misiri ilo kufuru nukutusa kati project igena maso wakati mkuwanyi siga nyebisongofu nukutula ningo kutula kunate kuba akoche kugusiza kukubanga Egypt wakanya ente kateka na nobu aguga nobu gazi bwa project yu na ngabo efana na kakati na yoru taro singalu weyongela kubangu mulimu guno kwa akulie nsime mpitirifu amanyi ga Ethiopia ngigatande kulutalo uluomonda atetu inabu ujisubira kugusa nte kateka sejorora eyechi kachino so oboja kufuna okusomozebwa olutalo luno singa lweyongera na kusuku na rusuka kudala kwe luli kuchibuzo kye kyokubiri nti abantu bwe bayitibwa okujja okwegatta ku maje okuyingira olutalo luno agachinza okuleetawo ekinyola nkoto kitufu kubanga olutalo obuzibu obubaluse mu lutalo luno lwesigamye ku mawanga abatigure balwana kutasa bantu baabo ila katibata nseno kukulu manti neba nabu abantu babulijia bali basala okusigala mitundu ya Ethiopia ebirala ngechibuga Addis Ababa bucha batigure bakoma we Mekele ata batigure abali Addis Ababa bayiganyizi babuli woyita obanga muzi wa musango otunulirwanga muzi wa musango tebachayala kugamba yembera nabo gibesanze kati yembera ye ino obuzibu nti eretera nabandi badde ba moderates ate nabo okufuuka extreme nagandi kale atoba nebwe tubeera wano nga tetuyina mutawana ku government yabi naira batulabanga abali mutta lwaki tetugendera dane tubeegattako kati okusomoza wekuli oyina ba muhara nabo olutalo balutunulira nga lwa self preservation ngegwanga lyabwe so singa Ethiopia kakati abiyu naibwa deno nawe kakati jukira nti mubano bayita abasinga tosubira munyo basomali tosubira munyo ba muhara tosubira kulaba mu mutigure kakati nayi agata mawanga malala ajagata abamu kwa babave uwe java mu oroma ba oromia agateka abava mu masaza ago okuva mu kikadyu ba walaita nabalala olutalo lubiriridala ku musingi gwa mawanga ekizibu kyo olutalo olwesigamye ku musingi gwa mawanga lubeeramu obukyayi obusukiridde era abantu batera okufa mu ngeri embi ennyo nga kitwala bakuwana e Rwanda mu 1994 n'olwekyo okweralikira kwa lubaliita kutufu kyekirwakyola nti n'omuduumizi w'eggye mu ggwanga erya Kenya yagambye nti embeera eno ku byendaba tuyina okugikakkanya nga bukyali tuve mu kuliisa ebijanjaalo empiso bo e Kenya nga African Union ekibadde kimwogeza kino kubanga amagye ga Kenya gali mu missions ez'ekika kino nge Somalia n'olwekya ganti nga tukyalye Somalia oba oli awo tuyinza n'okwetaagisa okwegatta n'amagye amalugende Ethiopia tukakanye embeera eyo nga tuvuddeyo njagala tugendeko mu ggwanga erya Tunisia akatubagira kali Tunisia mu by'obufuzi kavudde ku ki akatubagiro kano ojja kateeka okusingira ddala kusika omuguwa okubaddewo emyaka 10 egiyise bukyanga government ya Jenozin Albedin Ben Ali egwa mu 2011 tujukira nti okwekalakasa okwasasanira mwanga gabo warabu kuwatandikira mu gwanga lya Tunisia bakuveyo nikugenda mwanga amala Libya nikugenda Misiri nikugenda Syria nikugenda Yemen owa Syria yeka yalemeddewo yakawangula n'ekisanji kira kya myaka 7 bakamulayiza naku ntono zitukubye amabega naye owa Yemen n'okutibwa yatibwa Field Marshal Abdallah Saleh mu Yemen wakati mu lutalo luno olw'emyaka 10
ye yalugula muno obulam Beni Ali yadukira Saudi Arabia je yafira Gaddafi yafira mu lutalo Jeno Hosin Mubarak yavako nasibwa oluvanyuma naye yafa na ye mu byonna Tunisia okwegunga kuno gyekwatandikira abazungu kwe baatuma Arab Spring ate ye yali efunye kalembereza bwogerageranya n'amawanga amalala kubanga ebigenda maaso Yemen n'okutuusa olwaleero fena tubimanyi nti ne mu kibuga ekikulu sana ate bw'oyita abayeekera be bakifuga okumala nno kati emyaka egiwera gavumenti eri mu bukiikaddyo bw'ensi ya Yemen bw'ogenda e Libya gavumenti eziri eyo tobala Egypt kakati baakomyawo kumpi obukulembeze obwaliwo okumulembe gwa Hosni Mubarak balina stability naye abaali mu revolution kye baayagala kyo kyonna ekyo kyafa naye bwo obutebenkefu baabukomyawo nga bwekyali ku gwa Hosni Mubarak n'olwekyo Tunisia ye yali etunuuliddwa nga success story anyibaga nti mu bantu abatalaba bwabeerawo owetulu abafu abakirabali abafuusa omukulembeze mu bo enjogera y'abazungu bagiyina eyo n'olwekyo kakati yadde nayo tebibadde birungi naye yebadde waakiri waakiriko etegeka okulonda eronda pulezidenti eronda ababaka ba paalamenti ne bibeeremu okusuka omuguwa naye nga babalonze ate nga si gye lye eribasaliddewo kwegamba wabadde yakamunyeenya naye esaawa zineva nyuma ate okusika omuguwa ne kweyongera ku lunaku olwa Sande President Wensen Kais Saied yagobye saba minister Hichem Mechichi era nga yabadde minister w'ensonga ez'omunda abadde akola atula mu bifo bibiri teyakomya obubona obuyinza abulina mu ssemateeka w'eggwanga lya Tunisia n'ayimiriza ne paalamenti okumala ennaku 30 ate n'agamba nazo bwe ziggwako ng'embeera ekyetaagisa asobola okwongezaayo oluwummula lwa paalamenti kati kitegeeza obuyinza mu mbeera bwonna buba mu mikono gye n'okusalawo ebiragiro ebiyina okugobererwa biba mu mikono gye mwebiri mu ssemateeka owa Tunisia so bwe bwayiro bwe yakozesezza okola ekyo n'awummuza ne baminisita abalala okuli minisita w'ebyokwerinda Ibrahim Bataji minisita w'ebyamateeka Hasna Ben Slimani kati kye yakoze olw'okuba nti ensonga ya minisita y'ensonga ez'omunda nkulu nnyo saba minisita gy'abadde minisita alabirira yalagidde akulira abakuumi ba pulezidenti Khalid Yahui mu kiseera kino y'abaddukanya minisitule yeeyo okutuusa lwe banaafuna saba minisita omujja n'olukiiko lwa baminisita olupya era n'alagira nti abakugu mu minisitule endala mweyawumweza abaminisita nabo obuvunaanyizibwa abawandiisi b'oyinza okuyita ba technocrats nabo obuvunaanyizibwa babweddize obuddukanya emirimu mu kiseera kino nga saba minisita mugobe baminisita bagobeddwa paalamenti eyimiriziddwa ennaku 30 ate ze yagambye nti nazo zikyasobola okwongezebwayo kakati ebyo ng'amaze okubirangirira akulira paalamenti Rashid Ghanouchi era nga ye pulezidenti w'ekibiina ekya ENADA ekibiina ekya ENADA kye kibiina ekisinga obunene mu paalamenti naye ate si kye kiri mu buyinza ku mutendera gwa pulezidenti naye kye kisinga obunene mu paalamenti era kye kyaleeta sipiika kakati kino yakivumiridde era n'agamba nti waakiri ekyogoba saba minisita ekyo kiri mu buyinza bwe nene ky'okudda ku paalamenti nayo naajeemu nkolerako nkigeraageranya na kuwamba gavumenti aga nti Pulezidenti Saied Kais kye yakoze kwabadde kuwamba gavumenti era bwatyo n'agamba nga yakalangirira bino pulezidenti kakati ye omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rashid n'ayita ababaka be nti ku baraza njagala mukiri baraza enija byasande byabadde byasande kati abayita ku baraza mujje tuyimirire ku paalamenti twekalakaasizaawo
Jifetuze komao kukwala mirimo jafi. Tetuinza kukiriza mtu yena kutule mesa kukakara vya mirimo. Ila na itana wagizi babu. Babi egateko. Ila okuva sande baraza. Kupade nukwe gugunga. Nukusiko omuguwa. Okwa manye kunjuyi zombi. Kuranga munduda ruina abu wagizi. President ya ina abu wagizi. Ne ichibine chienada. China abu wagizi. Kuranga. Butunu lile ichibina chimuku chimu. Chichibina ichisinza ababaka abanji mparlamenti. Okay. Ya tunisha nuri chichitikiza nti china aba wagizi aba wera kakati awe wali kusikuwa mguu kwa manye mguu angalino ilia tunisha chichie chuvira kwa president yokola bino byako ze mchisera chino kakati ampuliriza chyo ino kumanya nti okusika omuguu okuliwo okusinga kwetololera ku ideology yabana byabufuzi Tunisia aba wagira ekibiina kya enada baagala okuleeta amateeka agashariya mu Tunisia era bayina n'ebibiina ebirala ebitonotono ebibawagira ebyobufuzi kati ate n'obeera n'abalala abawagira president Said bakkiririza mu nkola gyoyinza okugamba eri liburo si kuteeka mateeka agashariya ku bantu bonna mu Tunisia. Yes. Kakati ya ideological difference ye muku ntandi kwa yukusiku wa mugu wa Tunisia nga Ben Ali agudi kakati yecho ogenda kuchiga taku ebye mfuna ebize bidobo nka na miaka jine kumi ebola liye mirimo kakati atebyo nane biongelo kutabuluwa obuluwa dobo wa COVID mumbere obadde n'abantu abadde bekalakasa okutuza da kunako olwa sande ngabaga nti kwa president ngabaga nti saba minister emirimo jeje mulemye ne parliament emirimo jabwe jibalemye era abantu bano bali ku ngudu ngaba wanjagira president kozesa obuyinza bwo osatulule olichikola minister ne saba minister omugobe ne parliament jisatule bali tibagala na kujiyimiriza amu ngabagala jisatule badeyo mukulondo okupia bafuna abakaba parliament abalala so kakati Said nga president omukisa guno na ego yakozeseza ogwa abantu okwegugunga naga nti okulajana kwa mwe kuulide oba okukaba kwa mwe kuulide saba minister mugobi ba minister bagende ne parliament si jisatulude na enji yimiriza amu kakati mkusoka speaker Rashid ilo mkulembezo wenada yalia gambi bagenda koze sakwe gugunga okutusa nga parliament jizemu okukora unakulugulo ya chusi zebi gambo okuosa ju naganti ya kakati tulibeti kifu okutula ne president Said tukanya kuchintuwe chiyinzo gasa Tunisia nga tutuyiye mosai ebi mkwebio bagamba ya aba enada bibagala kubanga kisanja kibali mu kya myaka 5 balonde wa 2019 so kichaliko nibaga nti ku lwo bulungi bwa Tunisia tusobola nokukiriza okulonda kutekebwewo omwaka guno ngategunna gwako kiri kisanja tukizazemu tutandike bupya kubanga amateeka gakiriza okuyita early elections mu Tunisia nti tukiriza nti waliwo okusikwa omuguwa nibwo tuba tudamu okulonda buli kifo tuchiddemu necha president tuchiddemu tufune abakulembeza abalina mandate empya abagenda ogonjola ebizibu by'abannansi ba Tunisia n'olwekyo kati awe bali ku njuyizo kakati ki ekisinga okubayamba kugamba nti tugende na sharia oba kusigala nga okay si kusigala naye kuba na nkola eri liberal buli omu kuchakiririzamu na dala ensonga erimu ebyenzikiriza tusobola kumusesetula okay so abali bwabanga wa sharia nga kyayagala tujja musesetula tusobola tuchimwe koko okay ndowoze kisobola okubayamba kwe kukiriza ko existence buli omu agene ne chakiririzamu tusobola tutya okukanya ne tubeerawo fena mu Ethiopia abali liburo na abali nyoku sharia chitwato lanti edobozi liyo mkulembeze wa enada gia yani rizidwa nyo ni mu African Union wega nti kakati ndi mwetegefu tutule okusikwa mguwa kuno tukumalewo mumirembe tukanye kuchichechi joku tuwa la Tunisia mumasu
enkole ene ya ukoyotia na hivyo ufuzi vietulabe walala kwa wabe tuogela kusharia na ndibanga ndabanga wali nyuku msingi kwe dini chokanga atene hivyo ufuzi mwebili betule ita presidenti saba minister ne parliament bata ambuli dewo kuchibalansinga chibuzo cha sechitake double one olabo msingi kwe dini chetuise sharia nebali katugamba kankwe chifana nyibwe chiti oinensi nga Saudi Arabia ebyobufuzi n'obukulembeze ebyobufuzi ne dini babitambuliza wamu kati eno wali watya Iran ebyobufuzi ne dini babitambuliza wamu kati eno bila nensi nga Misiri nga boba byawula boba byawula kakati uko kusiko omuguwa ko ine Tunisia abantu babuza jiyono bemi ali nga genzi tunatwala nkola chi enkola ngeye Saudi Arabia siye yandisi itambulize byobufuzi ne dini awamu walikuwa batu wawule so ukukubela kusika mguwa kwa manji mawanga gabu warabu ne mugundi katika kusika mguwa kulio mutake Erdogan kakati Tunisia ajitambuza ajitwala kukubo kweditio Turkey nti byombi tubitambulize wamu niyo yinechi sinde chikulembelua fetula guleni baba ganti ya haa take tujirekenge li, liburo nga founding father wa modern take ata tuku bwe ya jirekabwe ya jizimba mnyake jalo kumulwe nda abiti okay. Kakati ukukusika mguwa kwa manji ni munsi ya take okay. So mubufunze chechifana nchenye nzo kuwa nti ampuliza ngo ya loku tegira chino nti wali ya bagamba tuberine nkola ngefana na kumpi ngabo jirabe Saudi obatu berene enkola ngiringa bojirabe Misiri Misiri bali liburo era abali bagala okubigata byombi beba Muslim Brotherhood ne wava okusika omuguwa okwamanyi okay. President wa Tunisia saba minister ne parliament balondebwa batya ere nonda yabano erina bwetabudde embeera mu Tunisia kwaba tutogera ku president doctor president tugamba wakalu parliamenti ya karuru ba minister beba presidential appointees hatu omuntu okumuza parliament nako baba saba minister nako muza ba cabinet ajati okuba na amanyi gano kakati semateka watu niji yakola obukulembeze omusenju gw'obukulembeze nga gwa kipoli okay. Bagatta kye bayita presidential system nge ya America ne bagatta ne Westminster system ngeye ye Bungereza ne bakolamu bo kibala banga kye kituukana n'embeera yaabwe so nkola ya kipoli egatta system zeze bbiri buli wamu bajjayo kye balowooza nti kye kikulu okay. So babeera n'okulonda okw'ababaka ba parliament kwanjawulo ku kulonda okwa president nebyo naba bitegeka omwaka gumu era bano bombi balondebwa 2019 parliament yalondebwa 2019 ne president yalondebwa 2019 president bwamala okulondebwa buvunanyizibwa bwe okulonda saba minister saba minister nalonda n'olukiiko lwa ba minister abo bonna ne bajja parliament ne bakakasa okay ne batandika okulembera ensi eya Tunisia era bano bombi parliament ne president bona balondi wa 2019 na ye president wa dembo goba saba minister mangi rono si ya asose ne mukisanja kino gwe tuogerako yasikira Elias Fakfa na ye yakakibwa okuva mu kifo kye kimu kasita cabinet ye yanenyezebwa okwenyigira mu bukulu pya era waliwo okwegugunga President Seyidi na mga gondi dake bali bwamu jako kwekuteka kono na ye embeera bwetabuse gwagobye kakati okusika omuguwa wekuva kwenzire ku kibuuzo kyo nti structure y'obukulembeze na yerike ekizibu na yerike ekizibu nti kubanga boda mu parliament tewali kibiina kyoyinza gamba nti kumpi kyekyawangula akalulu waliwo ekibiina ekisingako ku binnaakyo ababaka nite ichina muwendo gwa salira nacho kusala woku lwacho ababaka abatu na mparlamentini ya Tunisia bali 2017 ampuliza kankuwe chokula bilako
Enade singa mwaba baka inatano mbabiri. Ichibina chi Heart of Tunisia china sato mwanaana. Democratic Current chibina cha wafuzi china abiri mbabiri. Dignity Coalition baina abiri mwomu. Free Destorian Party kumina msambu. People's Movement kumina batano. Tahi ya Tunis nebabira na ababaka kumina bana. Ibibine bisigada atenga biwira. Tewali chiweza ababaka kumi. Kati omutawano busoka au wegufa. Kino kifana gana kone chulaba. Israeli chetutero kuogerako. Ndi parliament ya baka chikumi mwabiri. Nebo cha Israeli itongoze wa mwana momo na ana. Tewali chivina cha alichi weze za baka nkaga momo abesalira. Chitikiza ntio ina kufugira momo kago. Na yu kubeza omu kago. Chechimu kubintuwe bisingo kubele bizibu. Ngoli ama nyinti nze chivina cha nga baka bange basatu kastaba famu chivina echo. Kastaba famu kamo government ya mpinge uwa. Bebe wede. Kati nzo wabatonu. Sobolo kupata ambuliza kontoli. Kakati, saba minister wa Israeli gwetuogera kwa olwaleero. Mumukaga aleta maa baka mukaga boka. Kuba, kubabako omusanfu. Omu ye yagana no kujia mukago. Kati mukaga boka ba aleta. Nyevo ya lia jogwega tako ya baganti. Ukujia konga mumpo mkiso kubira saba minister. Sija kubiga tako. Omuendo kwe omutono. Omutono. Omufulo wenkizo. Omufulo wenkizo. Okwega tako mukago guna. Butere. Kari okukubira kusomoza kunene. Eee. Kasatu wabe ila oba ntugwe basa zeo nti mkulo ndakono. Ono ya batu kuneme. Nakuwa mutawana mnene. Kwa mumbere ya abulijo. Okulo ndanga kuwedi. Wasanyo kube ila o awangu di. Na webwa mandate. Nekati buolabo okulo ndakono. Echama zimaba nansi batu nije tepe ina goba wa mandate. Kuhanga ya denade sinza ababaka. Neku babaka atano muba bidi. Mupana menjetula mwa abaka. Bibidi kumina musamu. Te ina moral authority kuwagiri laba nansi bache. Batunijia. Chochula anti, abantu basobola kuva ne bekalakasa ne parliament tuwa gali satulu, ne bekalakasa ne wakane president, tuwa gala parliament ojigobe. So, kwe kusomozebwa Tunisia, kwa balina. Mubufunze ngo ina structure fana na bweti. Waino kube ilawo okukanyo kwa amanyi. Muba, nabi ya bufuza abali kumadara gawa guru. Mubusobola kutebe nkeza. Ensi. Okay. Parliament bajironda lwayo. Ne president ne bamulonda ruwe. President I know buyinza obuyimiriza parliament. Obuyinza bwa parliament bukomawa ku president. Ne parliament ino buyinza obusobola okuba president. Ne kakati tusobola kuchikola. Oli ya Jesuse. Okay. Naji yimiriza. Ata inza nokusinzira mu rumu la jeri. Naragira tugende mu kulonda. Kubanga ne speaker akusabye. Agenti kali jitokulonda fena tudeyo ya dechisanje cha fichiba dechichari kuchisanje ya miaka itano chata nikabili kumina mwena ni ya mwenti kuruoburu njiru watu niji jitokulonda tulibeti kifunebo jitokulonda kwa mamu bwa jitokulonda kwa ababaka chitigiza achiri ye president anti ya mgambi na awi na ya abadayo mkano kuona tufune abakule mbeza aba ina mandate mpia hawe wachari kalumanyo okay. Tuli kuchidana munana kisinzi munana chaba safama Radio Buganda zizi nozole kede. Oh, echo chaga do kufana na chetuwa deko makola wadabu za nchi. Parliament ya Tunisia na yoi inobu yinzo busolo kujamu president ni saba minister wa wesige. Chitufu. Okay. Aji obu yinzo yabulina. Na yono yabe sose. Sose ngabe ba sose ni matula. Hey. Bamu gamba sero. Nosuruga tukujemu wa wesige. Okay. How big is the Tunisia parliament? Salo mungjagala. Okay. Parliament ya Tunisia inaba baka ngamu. Tuboge debiri kumina musahu. Bili kumina musahu. Bili kumina musahu. Bili Enda muendo kwa abantu. Oh. Na yena ange simanyi ubata agala muendo kwa abantu babu nini bwachi. Sam. Okay, tugende ko ipito yo gine. Koti ejulirwa mu Bufaransa esingisiza vice president wa Equatorial Guinea Nguema emisango ejobukulupya. Bino byo byazibitya. Ampuliriza Tewodrin Nguema Obianga Obianga Mangwe Mugwanga lai kutori yugini alim omutunulira mbiti bibiri ye mumyoka wa presidenti nenga ateira ye mutabani wa presidenti omukulu. Okay. So omutunulira mumiti mbiti bibiri
emyaka kati ali mu 5 nyo kuva ku myaka 3 minister mu government ya kitawe kakati 2011 ebo Faransa batandika okumunonyereza ako ku byobugagga ebingi byeyinayo n'ensaasaanya gye yali asaasaanya ensimbi ng'alabiseeyo nga bw'ajjana ganti agenda kumalayo wiiki emu ensaasaanya z'asaasaanyamu ensimbi ng'ebimu agenda ne bannamawulire ne bamukwata n'obutambi ng'ayingira ssemaduuka avamu ng'ayingira mu ndala bwe gaba masuuti agula agasingayo kubaaga ebbeeyi nga ku lunaku lumu asobola okusaasaanya obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi naye ng'ensi gy'ava abantu beerya nkuta za mimwa kati Bufalansa kwe kusalawo okumuggulako emisango era emisango egyo ne gimusinga mu 2017 nga girimu obukulupya obukukusa ensimbi okuzijja mu ggwanga lye najja zireeta e Bufalansa mu ngeri emenya amateeka kuga emisango mingi nnyo okukusa nagwo musango ne ssente ewaziji nagwo musango n'enkozesa gyazikozesa nga naye emenya amateeka kakati ne bamuwa ekibonerezo nga taliwo kyakusibwa myaka 3 ne bamulagira asasule n'engasi ya miliyoni euro 30 miliyoni 3 eza euro katusoke tunobaka buno tukomewo tutandikirawo Ochali kumukutu, some kazi we dispatches. Sewa badotu wa kumusala ya koti, kumutabani wa president, atela vice president wa yuketuri. Chitawe ye Tewodru, obianga nguwema. Omwana, Tewodrini. Oli Tewodro, Tewodrini. Kakati, 2017. Emisa nge jimu kamovi, jetuogedeko, awebe bibonerezo. Omuli okusibwa n'ejjukira teyaliyo kitegeezera yali tajagenda mu kaduukulu nga wakusasula engasi ya bukadde bwa dola engasi obukadde bwa euro 3 saako n'okuwamba ebyobugagga bye omwali emmotoka ezebbeeyi kube ebyabyagala nnyo n'enju gali kwoleka era eno yasinga n'okumuleetera ebizibu n'ekifo weesange mu enju eno erimu ebisenge 11 ate ekifo weesangibwa kyabaluudi abeekoledde ensimbi zaabwe kati era yamuviirako abafalansa bano okutandika okuguliza nayo ono yaani bwe bamala omutegeera nti mwana wa pulezidenti ate minisita afuna ssente mmeka okufuna ssente ezisobola okuba n'enju mu kifo kino kubanga enju ebalirwamu miliyoni dola za amerika 12 kakati enju nayo yatwalibwa n'emmotoka nebitwalibwa bwe bitwalibwa kwekwe kubira enduulu mu kkooti ejulirwamu ng'ayita mu bapuliida be ng'aga nti takkaanye na nsala y'abalamuzi kumusingisa misango egyo nabibonerezo bye baamuwa kakati kkooti ejulirwamu ate nga yesembayo ku nsonga zino yamaze gobye mu kibya naku z'omwezi abadde 28 July lunaku olweggulo neega nti kkooti ezaasooka ebbiri okuwulira ensonga zo zonna zonna zaali ntuufu n'olwekyo ebibonerezo ebyo kabisigalewo kakati mateeka ga Bufalansa ensimbi ez'ekikabo ekityo singa ebyobugagga biba biboyeddwa amateeka ga Bufalansa gaga nti ensimbi oli gye yazibba gye bazizza wabula okusoomoozebwa okuliwo mu mateeka ga Bufalansa nti tebannyonnyola etteeka terinnyonnyola ensimbi ezo ziyina kuddayo zitya ly'etteeka ligazidde mu nsi zijava jezava ziyamba abantu bezayiri ziyina okuyamba kati nabadde mpulira bannamateeka abenjawulo nga bakubaganya ebirowoozo ku nsonga eno ku mikutu egyebulangaga nti ekimu ku Bufalansa kyeyinza okukozesa wano kwe kwewola kwebyo amawanga amalala bye gakoze nga bazaayo ebyobugagga mu mawanga amalala ekimu ku byo ensimbi bazikwata ne baziwa ebibiina ebira ebyobwanakyewe byamba abantu abataliiko mwasirizi kugamba neziyitira mu makubo ago okudda mu nsi ezo so kati naye okwo kusala okujja kuba kwa babuyinza mu Bufalansa mu kiseera kino tetunnamanya ngeri ki ntuufu nsimbi zino gye zigenda kuddayo e Bufalansa kakati Bufalansa egenza okumutabukira bweti ne Bungereza naku ntono zetukubya amabega wiiki ewedde yamuteekako envumbo Tewodrin nguwe mayomu
era ngegamba nti eyina obujulizi obwenkukunala obulaga nti yawuutanye ensimbi ezisoba mu bukadde bwa dola za America 500,000 n'azireeta mu Bungereza n'azisaasaanyiza mu kugula amayumba ag'ebbeeyi, okugula ennyonyi ez'obwannannyini private jets, ate endala ensimbi n'azikozesa mu kugula ebijjukizo by'omuyimbi Mike Jackson yali amunyumirwa nnyo. Kakati ebijjukizo ebisangibwa ebya Jackson nga biri Bungereza biteekebwa bimanyi okuteekebwa ku midaala abantu ne babivuganyako abagagga okubigula. Nze njagala okusigaza giraavu ze yayambala bwe yali kutuwa bweti, nze njagala akajaketi kano ke yayambala, nze njo kasigaza. Kati binabyo azabisaasaanyizaako ensimbi mpitirivu mu Bungereza. So ebyo byonna Bungereza nayo yasinzidde n'emuteekako yo envumbo takkirizibwa kuddamu kulinnya mu ggwanga erya Bungereza. Kutoliyo Guinea olwawulidde ebyo nayo neerangirira nti egenda kugalawo ekitebe kyayo mu ggwanga erya Bungereza, kubanga teyinza kukkiriza kutyobolwa kutuuka kuyisa biragiro bya kika ekyo ku vice president Bungereza yekyabasiza kasinsi gambe egoberera amateeka eyina obujulizi obwenkukunala nti vice president yazze yenyigira mu bumenyi bw'amateeka obw'ekika ekyo. Ate era tunajjukira nti ne mwaka 2016 mu ggwanga lya Switzerland ab'obuyinza baakwata emmotoka za vice president yuno 11 mu nsi eyo. Emmotoka zino ezimu zaali mbika bino: Bugatti, Lamborghini, Ferrari, Bentley, Rolls Royce. Yebika byokka 11 motoka 11 zaali mubika ebyo: Bugatti, Lamborghini, Ferrari, Bentley, Rolls Royce. Era bwe bamala okuzitunda abe Switzerland baazijjamu ensimbi eziwera obukadde bwa dola za America 27. Bufaransa jatabeera, Switzerland jatabeera, ng'ayinza okugendayo mulundi gw'omwaka oba n'obutagendayo ng'ayinayo emmotoka ez'ekika ekyo ng'ozigasa ku by'obugagga ebirala. Kaakati bw'oveeyo n'odda mu America, eno gye yasomera ne university, kitaawe gye yamutwala okusomera university. So mu mawanga gano gonna lyerimu ku nsi ate yemu ku nsi gy'amalidde ku biseera bye ebingi. Kaakati nayo mu 2011 yatwalibwa mu mbuga z'amateeka, ekitongole eky'ebyamateeka ekya America nga kiyita mu kitongole ekira kibaateekawo kibayita Kleptocracy Asset Recovery Initiative. Kinoonya bya bugagga ebinyaguluddwa mu mawanga. Ate no gy'ensimbi ezo n'ozikukulira mu America bwe buvunaanyizibwa bw'ekitongole kino. Kaakati naye kyamugulako emisango mu 2011. Era mu kiseera ekyo baali bamuteebereza okuba ng'ayina ebyobugagga ebisoba mu miliyoni dola za America 7 mu America. Emisango egyo ne gigenda mu mbuga z'amateeka ne gitambula okumala akaseera, kubanga okwemulugunya kw'oludda lwabwe kwali nti omusaala gwanguwemu omutono baali bagwetegereza. Nga ebbanga lye yali amaze, kubanga kino eky'okufuuka vice president kitaawe akimuwa, nga Bufaransa etandise okumubuulirizaako ekigendo yali anoonya kumuwa diplomatic immunity, kubanga wali ku ddaala ly'obwa minisita nga kyangu okubaako we bamukwatira ne bamuweereza e Bufaransa. Kati n'amulinyisa eddaala amayinja gali nnyeko ku ddaala ly'obwa vice president, eba diplomatic incident okukwata vice president w'ensi. So kakati n'amulinyisa eddaala kwe kumufuula vice president. Naye mu kiseera ekyo oludda olwa mu America lwetegereza omusaala gwe yali afuna nga minisita w'ebibira, ng'omwaka bw'ogatta ssente ze zonna afuna emitwalo 10 ejja dola za America. Naye nga ebyobugagga byayina mu America wokka, tubaze mawanga amalala, biweramu miliyoni dola za America 7. America nega nti kino tetusobola kukikkiriza. Mu byo mwe mwali amaka agasangibwa Malibu, ekyo kifo kyabagagga kisingana kubeera mu baserebu ababakoze ensimbi empitirifu. Kakati nga naye mwayina amaka, era nayo nga ayinayo emmotoka ez'ekika ekya Ferrari. Kati kwogatta n'ebijjukizo era ebya Mike Jackson, kwegaye Mike Jackson yali amutamira bwenge nga buli waawulira ekikwata ku Mike Jackson nga bakitunda ngaasola ngaganti nze ensimbi zizino era nga tosobola kuvuganya naye kubanga byabuwanana ye ng'abisasula. Kakati gy'emisango ab'America gye baayina bwe gitambula wakati mu kujeegaana
kunkomelo ya byonna nasalawo bakanye wabweru wa kooti kubanga kikirizibwa n'oludolu wabi olontegeza ekitongole ekya Kleptocracy Asset Recovery Initiative nakirize misango mukukiriza ne bakakanya ku nsimbi kubabbo mukuwaba bali baganti byobugagga byebibalirwa miliyoni dola nsanfu kakati mukukanya nakiriza okuwayo ebyobugagga bye ebiwera ebiwezamu miliyoni dola za Amerika zaali asatu mwemu yali afunye mbukyamu yakiriza tinsimbi ezakola ebyo nazifuna mbukyamu kati bwakiriza Amerika nagati kale tusobola okusonyiwa n'ebyonna biweeyo era bwe yabiwaayo Amerika n'ebiteeka ku mudaala okuli amakaaga ge Malibu ne babitunda n'amamotoka ge n'ebyobugagga n'ebijukizo biri bya Michael Jackson bwamala bwamala okubitunda ensimbi ezo Amerika n'esuubiza nti egenda kuzizza mu ggwanga erya Equatorial Guinea nga ziyita mu bibiina ebyo wanakyewa ebiyamba abantu abatalina mwasirizi ensimbi zidde mu bantu abo kubanga bakkiriza nti be baali bannannyini ensimbi. Okay. Mu Amerika oyogera ku Amerika. E Bungereza ebadde Bungereza. E Bufaransa. Bufaransa. Era Bufaransa. Teriyo muntu sekinomo yemulugunya ku ngwe mono. E Bufaransa bali byali bibiina. Ebiwandisi by'eddembe ly'obuntu. Ebyatwala ensonga mu kkooti. Okay. E Switzerland government, Bungereza government ne mu Amerika. Ebadde ne mu Amerika government Kleptocracy Asset Recovery Initiative kitongole kya minister yebya kitongole mu ministry y'ebyamateeka mu ggwanga lya Amerika. So ebibiina by'Abafaransa nabyo by'Abafaransa. Eby'Abafaransa. Ewaabwe Equatorial Guinea teri amunyeenya. Ng'otandikira wasatu. Kubanga bukyabafuna obwetwaze mu gyenkaaga. Equatorial Guinea efugiddwa ba president babiri bonna ba Luganda. Okay. Ono okujja ku ntebe yawamba taata w'omuto era n'amutemula mesingu wema yena alyoka asika okuva olwo n'okutuusa olwaleero yaaliko era mu Equatorial Guinea kiri mu giraasi nti naye bw'ana avaako ali mu kuteekateeka tewodulini ono nguwema okumuddira mu bigere. Okay. Waliyo abantu abalala oba abakulembeze abanyaguludde ebyobugagga mu mawanga abazze babifiirwa nga bwe tulaba kungwe mono muto webali na ye olw'okusoomoozebwa kwa diplomasi amawanga gano kumukulembeza aliko tugambe nti Tewodulin Nguema yakisoose era ali mu kukola byafaayo amawanga gano byegali mukola ku Tewodulin Nguema omuntu ali ku ddaala ly'obwa vice president oyinza ganti kipya awalala babadde basinga kulinda oba wakavaako bwoti ne batandikira awo okutunga naawe okugamba bewala okubeera mu kusika omugu wa diplomatically wakati w'ensi n'ensi naye kuono ndoza kyabayitirirako kungwema omuto ninga webali abala nja kutandika ne James Giffen ono musubuzi omu Amerika yali musubuzi mu Amerika. Okay. Wabula nga asubula n'ebyobufuzi era yali muwabuzi wa president w'ensi ya Kazakhstan Nazarbayev. Kakati aba Amerika era bamutwala mu mbuga z'amateeka kubanga mutuuze waabwe ne bamuvunaana emisango bwe bamukwata mu 2023 bamukwatira ku kisaawe kya John F. Kennedy International Airport mu New York. Yali agenda kulinya nyonyi genda mu Faransa. Bamutwala mu mbuga z'amateeka ne bamuvunaana okukozesa ebiseera bye we yabeerera omuwabuzi wa president Nazarbayev okugulirira pulezidenti kennyini n'abaali mu gavumenti ye okusobola okufuna kontrakiti z'okusima amafuta mu nsi eyo ya Kazakhstan. Era bwe baali bamuvunaana kubanga katigana amateeka amapya mwe bavunaanira ba Tewodulin mangi mapya mawanga mangi niri lya Bufaransa lyenjogeddeko eryokuzaayo ebyobugagga mu mawanga gye byabbibwa gonna mateeka mapya. Kati mu kiseera ekyo James Giffen baamuvunaanira mateeka Amerika gye baatuuma Corrupt Practices Act erya 1974 ne bagattako n'amateeka amalala
agalwanyisa okukosa ensimbi mukiseera obamu kuwatira okulagira ddala nti yali muntu mumenyi w'amateeka baamusanga ne passport ey'ekikungu ey'ensi ya Kazakhstan kyokka nga mukiseera ekyo mu Kazakhstan kyali tekikkirizibwa muntu kubeera na butuuze bwa mirundi ebiri dual citizenship naye olwokuba yali mukiti kirala gavumenti ya Kazakhstan yakikkiriza abeere mutuuze wa Kazakhstan ate abeere mutuuze wa America kakati mujimu ku misango gye baamuvunaana mwe mwali okukusa ensimbi n'okuzitambuza ngaziisa ku akawunti za banka mu mawanga ag'enjawulo okusingira ddala ensi ya Switzerland era eyo nga waliyo akawunti ezaasangibwako obukadde bwa dola za America 20 era abamerika mu kunoonyereza kwabwe mu bujulizi baaleeta mu kkooti baaleeta obujulizi obulaga nti okumala ebbanga ddene emyaka gy'ekyenda yakwatanga ensimbi n'asasula school fees mu mawanga mangi okwetooloola ensi abaana b'abakulembeze mu Kazakhstan gye baasomeranga ye ng'omukulu agamba omwana we njagala asomere Switzerland ebya school fees ne waana asula nga Giffen agamba ebyo byange eringa bamuwogo okusima amafuta tukomewo ochali kumukutu some cause we dispatches bobo lowooza nti bano banguwema tebalina mulamwa soma ku Maxius Nguema bwe bajjako simanyi bagezi beeyo bwe bawulira nga bakulemberwa abantu ngaabo omanye emboozi eyo enyuma nnyo nti Masi Nguema gwe bajjako ono gwe yatta yaddeko yali yalimba abantu nti ye si muntu era tasobola na kufa kakati ono bwamuwamba mwana wa muganda naga nti ekibonezo kimusalidde kyakuttibwa naga abasirikale be bamukuba amasasi koboleka ono omusajja asobola okufa yatugamba yesi muntu tafa butereevu koye kampangisa abasirikale okuva Morocco ne baleeta abawarabu okuva Morocco ne bamukuba amasasi naye nga tebannamukuba abantu baalowooza nti amasasi gayinza okubaddira yatugamba yali yateekawo ekirimbo nti yesi muntu mwaka ki ogwo jansamu oyina n'ekintu kye wayogera jjuzi we yali mukulembeze waawa yalowooza simanya nti emboba ekoze etya kyokka ngaat ali Haiti Haiti papadoko duvali eyagala okubuuza nti ogwo mwaka ki abantu bakola ebintu n'olowooza nti byedde nnyo nga tebiri wala nnyo mujensamu ano omuntu agabira nti nsinze sifa era abasirikale gavumenti nebapangisa okuva Morocco nebamukuba amasasi n'afa bw'afa abantu ne balowooza nti kale enyonyi yaabwe yinza ogwa kabenje nga bazaayo teyagwa abafuzi okuva olwo n'okutuusa olwaleero okay tuddeyo ku bakenuzi oba ku abanyagulula ebintu nebabifiirwa nebabikukulira mawanga amala ate nebabifiirwa James Giffen kakati gwe tutandikiddeko nti ku nkomero ya byonna nga bamugoddeko emisango August 2010 yakkiriza emisango gino era ensimbi zonna n'ebyobugagga nebyoboyebwa naye si byonna nti byaddayo mu nsi eya Kazakhstan bw'omuvaako nga tukomye wano kusemazenga wa Africa bantu bangi bajjukira Genosane Abacha eyaliko mukulembeze w'ensi ya Nigeria America mu 2014 yateeka envumbo ku byobugagga bwe mu America ebyali biwera miliyoni dola 458 kakati ezimu ku nsimbi zino zaali zirina ku akawunti za banka bbiri kwega ziri yaawo tezirina kyakola jukira ye yafadda yafadda miaka mingi naye jo juzi 2014 ku akawunti abiri nga kuliko miliyoni dola 313 musaza iri New Jersey kakati gattako n'ebyobugagga ebirala ebyali mu mayumba abamerika bye baakwata mu kunoonyereza kwabwe kuba ensonga zino bo baziyisa mu by'amateeka tebakwata bukwasi balina okutwala mu mbuga z'amateeka era emisango negisalwa erina n'eddembe okwewozaako kakati mbuga z'amateeka kyakakasibwa nti ebyobugagga bino byonna amayumba ne sente Abacha yali abifunye
mubumenyi bw'amateeka ng'akozesa omukisa gwe yalina nga president w'ensi ya Nigeria okuva nga November 17, 1993 okutuusa lwe yafiira mu ntebe nga 8 June 1998. America yasuubiza nti ensimbi ezo zaakudda mu nsi ya Nigeria. Nga abacha tumutadde ku bali, waliwo Chief Solomon Peter Alemeyesega yali governor w'essaza erye Bayelsa mu ggwanga erya Nigeria. Era ekitongole ky'ebyamateeka mu America mu 2012 kyakwata ensimbi ezize ze yali akukulidde mu America ezaali ziwera $40,000 ejja dola. Era nga okunoonyereza kw'oludda olwabwe kwalaga nti ensimbi zino yali azibbye mu ssaza lye yali akulembera eryalimu amafuta amangi erye Bayelsa. Ampuliriza okuzzaako emabega, omusajja ono ng'Abamerika tebanatuuka kumwesimbamu n'okuva mu ntebe ababaka mu lukiiko lw'essaza be bamuggyamu obwesige nabo nga bamwetamiddwa naye mu kumuggyamu obwesige baakoma awo. Kakati Amerika eganti ati eky'okumuggyamu obuggya obwesige kubanga yafuuka gavana 1995 lwe bamuggyamu obwesige. Kakati ya Amerika bwone bagana tetujja kukoma awo yadiri bamuggyamu obwesige ne wana ayina ebivugaga bye mu Amerika bituka kasanti byava mu bumenyi bw'amateeka kuba baanoonyereza ne bakizuula nti mu biseera we yabeerera gavana. Ochali kumukutu some kazi we dispatches na iwe twakomye nga tuli ku chifu eri bamugamba nti nedda tuviire ka Amerika nti tetujja kukoma ku ekyo kyokka kituufu ne bino tubyetaaga kubanga mujjako barabye ayina ensimbi mpitirivu ku za akawunti ayina n'ebyobugagga mu mayumba naye ng'omusaala gwe buli mwaka bwe bagatta ensimbi ze yali afunanga gavana nga buli mwaka asasula $80,000 eza dola. Bw'ogatta ensimbi endala ze yalangiriranga buli mwaka nti zaafunye mu mirimu gy'emirala ng'afuna $24,000 buli mwaka kandi babuuza omuntu yali afuna ensimbi wezityo tubaze ezize ez'omulimu gw'obwa gavana n'endala mu mirimu gy'akola bino ebugagga bye tulina mu Amerika yabifuna atya. Kakati kwe kubigulako olutalo nga 28 June 2012 ne basooka babowa $40,000 eza dola ezo baazitwala. Kakati mu 2013 ate ne bagenda ku by'obugagga bye ebirala mu bino mwalimu n'amaka agaali gasangibwa mu Amerika eyo nga gabalirwamu $70,000 za Amerika 7 amakaago nago ne bagatwala baatwalira n'ebintu ebirala. Era mu kiwandiiko ng'Abamerika babawa ebintu ebyo omumyuka Attorney General wa Amerika mu kiseera ekyo yagamba ati foreign officials who think they can use the United States as a stash house are mistaken. Abakulembeze b'amawanga amalala abalowooza nti Amerika bagenda kugifuula ekifo mwe bakukulira ebyobugagga byabwe b'omunyago gwabwe bakola nsobi bubakiridde. Okay. Kakati gwe tujja okusembyayo ye Chen Shui-bian yali mukulembeze w'ensi eya Taiwan ebisanja bibiri okuva mu 2002 okutuusa mu 2008 yakwatibwa oluvannyuma nga yakava ku ntebe mu nsi ye emisango gy'obukulu pya ne gimukamuvi n'asibwa n'emyaka 18 ye ne mukyala we naye baba Amerika tebaakoma awo era nga kw'oli Chief Solomon Peter noona Amerika nanga nti yaddeyo mu musibi naye naffe wano tulinawo ebyobugagga bye tulaba nga byaba luganda lwe naye nga byava mu kukozesa ofiisi ye nga president. Ekyokulabirako mu August 2012 Amerika yabowa amaka abiri agaali gasangibwa mu Amerika ng'amaka gano mu biwandiika amaka agamu gaali gasangibwa Manhattan mu New York amaka amalala gasangibwa mu ssaza erye Virginia naye nga mu biwandiiko galambikiddwa nti nnyinigo mutabani wa Chen naye mutabani wa Chen emirimu gy'akola mu Amerika tegisobola kugula maka nga buli maka gasukka mu kakadde ka dola za Amerika nga tekisoboka. Kakati mu kunoonyereza kwabwe ne bakizuula nti ensimbi omwana ze yakozesa okugula amaka ago yali yazijja ku nnyina so nga ne nnyina yali azifunye mu nguzi mu kiseera bba we yabeerera omukulembeze w'ensi eya Taiwan. Okay. Abamerika kye baakola
ebyobugagga ebyo byonna byonna ne babiwamba ne babyeddiza tebalangirira oba bidda Taiwan naye ne babiwamba. Ekirala mpuliza kinjala okutegeeza nti n'ebyokutandika okubaako ze baza bya biseera biro emabega eri ng'amawanga ago Switzerland n'amala galangirira bulangirizi tutaddeko envumbo wano naye ng'ensimbi ezo tezidda gye zaava. N'olwekyo oli anyaga ensi ye n'atwala ebyobugagga ne bitamugasa ne bitagasa baana ate n'ensi ye nebanga ebifiiriddwa kugamba gwe n'ositula busituzi otwalire bakyerupe bo bagabane. Obanga asigayo kumbo osuulayo busuulayo kubanga buli kyokola baba bakiraba yes. Byokola byonna ebyokumenya amateeka baba biraba naye olw'okuba oba okyali mu ofiisi ey'obukulembeze batya okukyankalanya okuteeka kubanga waliwo strategic interests ezibeera wakati w'amawanga n'amawanga kati America Switzerland eyinza obutagala kukyankalanya nkolagana yaayo na Kenya olw'omuntu omu gwemanyi nti esaawa yonajja kuva mu ntebe kati kye batera okukola nti katumulinda aviiko nga obwe tumukwatako ne tukwatane ku by'obugagga bye teri ejagamba nti tuli ku Kenya oba Tanzania oba ku muntu so kino ekyatawedrin nguwema gwe tutandikiddeko sura mpya sura mpya titumanyi oba tebagenda komawo bagenda kutandika n'abakulembeze abalala bangi. Tulina abantu individuals nga si bakulembeze abanyagulula ne basiga ewalala abo bangu bakukwata kubanga bano ekibaka ekikalubya ku bano olubwa bakyayina amaanyi ag'ebyobufuzi yes. Ne bw'okwata ku mpinga naye ng'akulembera ensi gye bayita Uganda Uganda yonna oba ogitadde mu mbeera eyo ey'okusikombwa kati wulirabeko tuliogini bagambi tugenda kugalawo ekitebe kyaffe e London kubanga bakutte ku vice president yes. So kyekirwaki eno giyite special category ku bantu sekinomu ezo zibangu gira nnyo ekyo kyangu era ebyo babibowa enkyane eggulu naye era obudde butukutte kubanga nyinza okubuuza ekiddako nekitutwalira ebbanga kankusaba osibule abatuuliriza awangalesa abasajja Kabaka.